biganye ogezeza ko kwesabira sala biganye bambi otuse ne kusa eribera comfortable mu mbere ye yobwomu mbadde nkusaba osembere wano nina chenjagalo kukugamba oli musiru mubalagavu era njagala ochogere ngo chigumiza nti ndi musiru mubalagavu kakati olwenchiko nga zitura nti buli omwaleeta ekirowoozo kye naawe alisinga ngo owanika omukono mbwotese alisinga atese ogende kutesezaani okumanya muli basiru babalagavu eryana eddenzi libeera wano lirisingo eggwala nalyo nga litudde wano lirisingo nebiganira ddala okwekolamu omulimu mwobwo obutwebwa mu bubalinga bots okitegeera ne Bayibuli ekyogera lunywe mu Bakoliiso essuula ey'abiri mu ennya akanyiriryako omukaaga nti basiru babalagavu abo abeekuumidde mu mbeera ey'obwomu ate nze mbadde nnina ekiteeso kigende ku buli gwe kikwatako nti bano abantu abaabulwako abaganza babafunira akazinga akaabwe babatujjemu kubanga omuntu alisingo tabeereka naye ku busiru kwe batudde bakira abeegumya nti bo balisinga era basanyufu mwabwa obukundi bwabwe bwabagenja bulinga green paper oli musiru busiru okujjako okwagala okujja abantu emize omuwala aina endoddo ya kabi nasabe kapyata w'emmotoka ng'ekirabo naawe muserebendo kikinale ku magulu ga abiri osabe kapyata w'emmotoka ng'ekirabo gwe kiki ky'ogenda okuleeta ku mmeeza aka kabina akakulinga ke bayisa akolanda k'ogenda okuleeta ku mmeeza bannange muyigwe okutandika okwepimira ebirabo bye musaba abasajja ukitegeera mugongo mukalubo ekirabo ky'ogwana gwe mwezi gw'amata by'ebirabo by'oyina okusaba nga buli lunaku bakuleetera ttampeko y'amata ku makya bw'obanga oli wa bbeeyi nnyo osaana kirabo kya booda booda nga buli wiiki bakuleeterayo omutwalo mulekerawo okwesimba ku bintu bye mutasobola mutandika okwepimira ebintu ebibajaamu naye gwe ssebo gw'alina obunyuma obutawera otandika okweteeka mu ttuluba ly'abaana abalina ennyuma ezazimbulukuka ate nno temuyomba ate era newe munayomba we munayomba olw'enkomerero n'etuuka enkya ng'abange bwe munayomba enkomerero n'etuuka enkya mbasekeredde nnyo nze bannange butepimira